بسم الله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أتندي ووشوى الله سبحانه وتعالى نجني ما تندو أغتاليم بكندي فبنا أمالونجي أتنغ مجفو tumusaba nga tumuwanjagira weekiwa allah subhanahu wataala asobola okusaasira ebinga n'emirembe ku ekitiibwa muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku mulundi guli twalaba obulombolombo obukakasaako omuntu eswala n'obulombolombo obutuukisa eswala. Ogwo omulimu twagumala. Katunoonye mabega twayogera nti eswala ekutulamu yani ebitundu biri ebitundu bina. Twagamba waba kituyita obulombolombo, tugamba waliwo empagi z'eswala, netugamba waliwo ebyetteeka byeswala, netugamba newabeerawo ebyekyeyagalire byeswala. Obulombolombo obutuukisa eswala bubayita shurutu sihhatu sala, obulombolombo obukakasaako eswala shurutu wujubu sala, netubeerawo ne arukanu sala zebayita empagi z'eswala, then netubeerawo ne kye tuyita mujibaatu sala oba ebyetteeka byeswala, then netubeerawo ne bebayita sunanu sala oba hayiatu sala ebya sunna oba ebyekiyagalire mu swala. Kati biidhinihi subhanahu wataala ekyasooka twakimala, tuli ku mulamwa gwaffe ogwokubiri ogw'okulaba ekitundu ekiswala ekyokubiri nga nakyo si kirala wawula tugenda kulaba empagi z'eswala biidhinihi subhanahu wataala. Naye nga tetunaa kubeera nga tutandika empagi zino tujja kubeera tuzinyonyola tujja zinyonyola kati tugenda kusooka kuziyita mu buyisi biidhinihi subhanahu wataala. Tujja kuzinyonyola tujja kgenda tuzinyonyola emu ku emu tugende tusobole okuzitukamu into deep tagende biki byezitegeeza na biki bitegeeza ki insha allahu taala. Allah bwanaaba atuwadde obusobozi n'obulamu insha allah. Kakati kyetuteekeddwa okubeera nga tumanya empagi zeswala empagi kyeki? Empagi kyekintu oba byebintu okutuulwa ensonga endala zetuba twagala okubeera nga tuyimirizaawo. Mathalan, muntu singa oba olina entebe oba emmeeza, emmeeza erina amagulu ana, amagulu ago gatwalibwa nti zempagi emmeeza kwetudde. Singa ku magulu agaana ettebo gerina n'ojjaku okugulu kumu, emmeeza etujja kusigaza bwe tejja kubeera stable era ewanaabeera center of gravity gyejja okukola ki, gyejja okwewunzikira okukakkana ng'egudde. Sigeza ki nti tesobola kuyimirira ku magulu abiri, tesobola kuyimirira ku magulu asatu, wabula erina okuyimirira ku magulu gaayaana. Buli lw'ogiyimirizaawo ku magulu nga yaani ku mpagi nga teziwera, tesobola kuwangaala ng'eyimiridde. Nabwekityo eswala zaffe zetusaala, empagi zino zetugenda okubeera nga twogera, singa olekemu kuyo mutaamidan ng'okigenderedde eswala yo ekufaako. Singa ogaana okutuukiriza empagi zino mu swala, yaani singa zibula mu swala gy'ogenda okusaala, mwana wattu eswala yo egenda kufaako. Neweezinaaku era ne bw'obanga obadde weerabidde neerabire n'otaddayo kuzinona kuzituukiriza, mwana wattu eswala yo tesobola kubeera nga etuuka. Kitwale nga bw'onoweerabira bw'onooyagala okuzimba enju neweerabira kiyite ki waliwo ebyo ebitasobokerako ddala onaabigereza ku nju oli atandikire kukomerera nga tataddeewo yaani kutungirira
obanga atazimbye wagenda genda madirisa na nziki wabula guno sokira kukomerera enju eyo nkakasa nga ebijja kuzibwalira okubeera nti mwana watu ogituukiriza enju etuukiridde na kakati kino tukitegeere nga tunaba kubeera nga tulaba empagi zino etteeka ligamba nti man taraka rukun min arkaani sala ata bihi man taraka rukun min arkaani sala ata bihi omuntu yenna aleka empagi mu mpagi ziswala okakatwako okuddayo okunona empagi eyo byetugenda okulaba bino empagi ziswala zino tugenda okubeera nga tulaba singa oleka emu ku yo yani mathalan ogyerabidde okikoze okigenderedde w'ogijjukiridde oddayo buzzi empagi eyo gyotaano gyotaatuukiriza n'oginona na bino byonna by'obadde osadde biba bifudde naye byoba osadde bibeera bifudde insha allahu taala tusegeeza nti n'obanga obadde otuse ku salaamu ng'osadde raakanya naye ng'empagi gye weerabidde yabadde mu raaka esooka essola togenda givaamu oba ojja kuddayo ku raaka esooka tusigeza ojja kusala eraaka munaana oba ogenda kuddamu eraaka endala nnya singa oba oba weerabidde empagi esooka nga wagyerabidde mu raaka esooka tegeeza zino zonna eraaka zibawasadde ziba nfu oba olina kuddayo buzzi buto nam hatha huwa so kati empagi ekitegeeza nti nkulu tetuteekeddwa okubeera nga twesulireyo gwa naggamba ku nsonga zino ezo tugenda okubeera nga tutunulako so wawulira nga baggamba nti eyo mpagi mu mpagi giswala teekayo nnyo ebirowoozo teekayo nnyo obwongo ofube okulaba nti ozikwata kirungi nabagamba tubeere nga tufuna ekkalaamu abazzi bagoberere emisomo gino giswala tufune ekkalaamu owandiike tufune ekkalaamu owandiike ekkalaamu terimba ekkalaamu teyeerabira kyowandiise tojja kyerabira naye bono yagala okwate nga weefuula likooda mwana wattu togenda kuganyulwamu mu misomo gino ate era n'obeerabize kya mu butonde so tufune empapula n'ekkalaamu tuwandiike omusomo guno ogwesola wallahi guli muhimu jiddan lwensonga nti twalaba hadithi mu kusooka twasobola kukola obukulu bwa swala nti awalu ma yuhasabu bihi lilabudi yauma alqiyama aswala omulimu allah gwagenda osooka okukubalako ku yauma alqiyama swala so swala nsonga nkulu nnyo ate nga empagi eno tugambye nti etteeka ligamba nti agirese addayo n'aginona then oyasijudu sijudu sahawi newe olwo bw'omala okuginona ate n'owa n'omutango gwa kuvunama oluvunama lw'okwerabira nolwo tujja dulaba mu biizinihi subhanahu wataala tuluvunama lutya tuluvunama ddi lwovunama na biki byoyogera ng'ovunamye insha allahu taala kakati fal arkan empagi ziswala omuwendo gwazo ziri empagi 14 abamanyi abasinga obungi zebeegattako ziri empagi 14 insha allahu taala empagi esookera ddala alqiyamu alqiyamu maa alqudra tuziwandiike just tuzitambwisi ngeri ya samari tujja kubeera nga tuzigenda into details biidhinihi subhana wataala mu odeyo zaffe ezinaddako insha allah empagi esookera ddala alqiyamu maa alqudra omuntu okuyimirira yani okusaala ng'oyimiridde ebbanga lyomala nga olina obusobozi okuyimirira teeka empagi mu mpagi ziswala tegeeza nti tokkirizibwa kusaala ng'otudde tokkirizibwa kusaala nga otudde ebbanga lyomala nga olina obusobozi nam tokkirizibwa kusaala ng'otudde wa ila nga olina ekisonyiisa obanga oli mulwadde obanga yani tolina busobozi buyimirira hakaza oba muswala eza sunna awo fala baasa fiihi okuzisala nga otudde oba okusala ekitundu ekimu ngaoyimiridde ekitundu okisala ngaoyimiridde ziza sunna fala baasa fiihi kuba kyajibwa ku nabi salallahu alaihi waalihi wasallam yasalako nga ezimu nosanga erakeya oba katuze laka bbiri emu nasala nga atudde enda nasala nga ayimiridde naye kuzina eswala eza faraza etaanu
tokkirizwa kusaala nga otudde ebbanga lyomala nga olina obusobozi. Nam empaji eyokubiri hiya takibiratul ihram, atakibiratul ihram takibira yemizizo, takibira eyemizizo. Tujazingira into deep saga tuzirweko nnyo, naye nga empaji eyokubiri takibiratul ihram takibira eyemizizo nga etakibira kuyingiza muswala. Muntu singa ayingira eswala nga mwana watu takubye takibira eyo, mwana watu eswalayo eba egenda kubeera nga ekufa. So takibira eno nkulu nnyo, takibira kuyingiza muswala. Abasinga obungi tuyingira muswala kano ka nga sinamala kubeera nti nambulira mpaji eno, naye kansooke kano kankayiseewo ko kayitewo, kuba ensobi bangi ekolebwa nnyo. Tutuuka muswala ng'osanze jamaa etambula, oli natubuka butuusi muswala mathalan asanze bali ku mavivi nojja ng'opapa, n'oleta takibiri emu n'ogamba nti Allahu akbar, n'ogenda ku mavivi. Ensonga eyo nkyamu, ensonga eyo nkyamu, singa okikola kikuttira eswala. Wa illa nga aliwo abamanyi kibeegattako nti ng'obadde olina enniya nti olesa takibiira bbiri omulundi gumu, yaani nga olesa takibiira emu naye nga n'enniya yakuleta takibiira bbiri, awo waliwo abamanyi abayakyegattako nga bagamba nti kikkirizibwa yajuusu, naye nga ekiri afudal kubeera nga oleta takibiira esooka ekuyingiza mu swala, then noleta ne takibiira ekujjulira ku kiyungo kw'oli okugenda okusanga imaamu w'abeera ali. So ensobi eyo abantu abatuuka mu swala nga tuleta bulesi takibiira etuyingiza mu swala, ensonga eyo si ntuufu. Naam, atakibira tu la empaji eyokusatu, empaji eyokusatu, empaji yeswala eyokusatu, kiraatu alfatiha, kiraatu alfatiha oba kiraatu suratu alfatiha, okusoma suratu alfatiha mpaji mu mpaji yeswala. Muntu singa osala eswala nga tosome suratu alfatiha, eswala eyo nfuule qawli sallallahu alayhi wasallama, atugamba nti la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, eswala y'omumwe tekkirizibwa, talina swala oyo asala eswala singa asala eswala nga tasomye esuula yani umul kitab oba suratul alfatiha. Naam, nagamba nti eraka empaji eyokuna, tuli ku mpaji yakuna, eyokusatu gimaze, tugambye empaji eyokusatu kusoma alfatiha, okugisoma sigambye suula ndala wabula alfatiha yokka etandika, oba surat alhamdu erina amanya mangi, erina alhamdu, umul kitab alkafiya, erina umul kitab, surat alfatiha n'amalala mangi gebagiyita. So esuula eyo okugisoma mu swala empaji, bw'otagisoma eswala yo ekufa. Empaji eyokuna arruku'u, arruku'u okuvunama, okuvunama yaani okugenda ku mavivi, okugenda ku mavivi. Empaji okukutama, si kuvunama bula okukutama, n'ogenda ku mavivi. Empaji mu mpaji zeswala bigambo byokiwa Allah subhanahu wataala byatugamba, agamba mu Quran, agamba nti ya ayuha allazina amanu ilka'u wasjudu, irka'u yaani mukutame, okutama ku mavivi, okugenda ku mavivi mpaji. So bw'otava ku alfatiha n'ogenda butereevu n'ovunama wansi n'otandika n'osoma bya wansi nga togenze ku mavivi, singa okikola mutaamidi oba nga weerabidde, mwana wattu kikuttira eswala, era oba olina kuddayo buzzi singa oba ojjukidde, n'obeera nga onona empaji eyo gy'oba weerabidde ey'okuvunama. Empaji eyokutaano era nga bwe tulabye mu aya Allah watugambye nti ya ayuha allazina amanu ruka'u wasjudu assujudu, astagfirullah. Empaji eyokutaano rafu'u min arruku'u, madini labiddemu arrafu'u min arruku'u, okubeera nga okuva ku mavivi okwambuka waggulu, nayo mpaji mu mpaji z'eswala. Tovunira ku mavivi bw'olumala okusomerawo by'osomeddewo n'ogamba toweemenya n'okkirira bukkirizi wansi engeri gye wali kumpi, neyo naye ensonga si ntuufu. So okutama ku mavivi n'okuva ku mavivi, nayo mpaji okuva ku mavivi mpaji n'okugendako mpaji.
Empaji yomukaga, empaji yomukaga, empaji zeswala, asujud, asujud, ngana kukwe kufundama, wa asujudu ala a'adha'i sabu'i, okufundamida kubiyungo omusanvu, omuntu okufundama, na yungo okufundamida kubiyungo omusanvu. Ebiyungo byomusanvu omuntu byalina okubeera nga avunnamirako ekisooka ekyenyi kimu ekyenyi kyonna n'ennyindo yaako ebibatu byombiriri kitegeeza ebyo biyungo bisatu amaviivi gombiriri byebiyungo bitaano then n'ebigere byombiriri byebiyungo omusanvu omuntu byalina okuvunnamirako nziramu ebiyungo omusanvu ebyo omuntu byotekeddwa okuvunnamirako ng'ovunnama mu swala tugambye aliwajjo ekyenyi n'ennyindo yaako kyonna kirina okutuuka ku ttaka then ekyokubiri ebibatu byembiriri birina na byonna okugenda ku ttaka bw'oba ovunnamye then ebyungo ebirala amaviivi gombiriri galina okugenda ku sujud galina okugenda wansi then n'ebisembayo ebiyungo ebigere byombiriri okubeera nga obisimba kitegeeza nti singa ovunnamira ku biyungo ebitawera mwana wattu nakyo kikuttira eswala kikuttira eswala mulimu abavunnama nga ekyenyi ennyindo tetuuseewo oba oli n'avunnama ng'ebigere abiwanise nga abirippaganye n'ebigere binnaabyo so tujja kwera nga tubinyonyera ithini subhana wataala nga tutuuse ku mpaji ezo nga tuba tugenda ziddamu into details inshallah taala naye nga okuvunnama tulina okuvunnamira ku biyungo musanvu naye nga okuvunnama wansi mpaji mu mpaji z'eswala empaji ey'omukaaga aljurus baina sajadataini aljurus baina sajadataini nga nako kwe kutuulamu wakati w'envunnama ebbiri okutuulamu wakati w'envunnama ebbiri mpaji mu mpaji z'eswala yani bw'ogenda wansi n'ovunnama omulundi ogusooka noga subhana rabbiya al a'la kati okukomawo n'otuulamu wakati n'omala n'oddayo impaji mu mpaji z'eswala so omuntu yenna singa agaana okutuulamu olutuulo olwo n'amala n'addayo n'avunnamu ovunnama olwokubiri mwana wattu aba alese empaji mu mpaji z'eswala ensonga oba empaji ey'omunaana الركن الثامن السجود الثاني السجود الثاني رفنا مورو كبيري رفنا مورو كبيري نارو امباجي مباجي سسولا بوفنا مورو سوكا امباجي نو كماو نو طولا امباجي نو دايو نو فنا مورو فنا مورو كبيري نايو امباجي سيكيزانتي بوفنا مكو رومو اوبا اوليسي امباجي oba singa ovunnamako envunnama zombi wabula wakati n'otatuulawo oli asobola okujja n'abanga abawunsinzeyo katono n'addayo nga lwe basaala n'addayo buzi nga basomeddewo bisomerwawo mwana wattu waba alese naye empaji insha allahu taala so okugenda okuvunnama n'okuvaayo mpaji n'okutuulamu wakati ezo zombi ezo empaji ziriwo ssatu tulina okubeera nga tuzeegendereza then empaji ey'omwenda empaji ey'omwenda atashahudu al akhir atashahudu al akhir tahiyatu esembayo mpaji mu mpaji z'eswala sigambye esooka obula ngambye esembayo tahiyatu zino zirimu emiteeko ebiri eswala weeba yalakanya waliwo tahiyatu gyetutuula esooka then bwegimani olyokositukanonoeraako eyokubiri kati weeba yalakanya oba yalakasatu eyo tahiyatu eyo esooka yo simpaji yo simpaji mu mpaji z'eswala era yo bweogyerabira toddayo mabega simpaji erina weegwa tujja kubeera nga tulaba ithinihi subhana wataala yo gyegwa mu kategori gyegwa so yobwoba ogirabidde to ng'obadde osituse eyo tahiyatu esooka toddayo nga bwe tugambye ku mpaji ziri ezisoose
nti woba ogirabidde mathalan alfatiha bw'ogirabira n'ojjukirira ku mavivi olina okuddayo n'ojununa bw'ogirabira ku mavivi alfatiha bw'ogijukirira ku mavivi owe ngaoli wansi oba olina okuddayo n'ojununa noddamu n'ogisoma buto ali noddamu n'okola ki n'okutama buto ate noddamu ate n'owa n'omutango ogw'okuvunama oluvunama lw'okwerabira so nti yo tashahudu esooka simpaji wabula tuli empaji yeeriwa tahiyatu eno esembayo yani eyokulaka ebbiri ezisembayo yani kulaka eyokuna gyetutuula mpaji era okugituula empaji tahiyatu eyo okugituula okugituula empaji nam ekisembayo astagafirullah endala empaji eyekkumi الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الاخير اقسم تحيه اقسم للنبي صلى الله عليه وسلم متحيه السمبايون يوم باجي باجي الصلاه يعني اقسم للنبي كما تقول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم innaka hamidu majid eyo gyebayita salatu ala nabiyi salllah alaihi wasallama so eyo nayo mpaji tuteekwa okubeera nga bw'oba osaala eswala olina okubeera nga ogiteekamu so eyo empaji eyekumi mu mpaji zeswala empaji eyekumi n'emu atartibu baina al alkan atartibu baina al alkan okubeera nga oliranyisa empaji ezo nga bwe tuzivudde mu oda nga bwenzireese nga bwenazitandise yani totandika ku alifatiha ate nomaana oyita takbirat lihiramu oba totandika ku rukuu ate nosituka nosoma alifatiha oba bwe bityo n'obikyanga byonna olina biva mu oda nga bwe mbyogedde bwolina okubiva mu oda insha allahu taala so atartib okuliranyisa atartibu yani okuliranisanga okuva mu oda okwalinginga in order way tegerekese so okubira liranisa nokubeera nti obitereezanga webize mpaji mu mpaji zeswala nga nempaji yekumi nebbiri empaji yekumi nebbiri atamainina atamainina fil arkan yani okutebenkera okutebenkera ku buli mpaji mu mpaji zeswala okutebenkera kuno abasinga basala eswala nga linasala eswala mudakiika emu eswala nga yagimaze edda abojjawo bubozi alinga ali ku sepulingi okusala nga odduka si kituufu era si kirungi kisobola okukuttira eswala olwensonga nti towampaji oba olina empaji gyolese eyokubeera nga mwana wattu otebenkera ku biyongo olwa hadithi ya nabi salllah alaihi wasallam gyeyagamba musiu fi salatihi oli omusajja yasala eswala nga asala apakunkana namugamba nti ddayo osaale ya rasulllah nze naddayo nasala nakomawo namugamba ddayo osaale ne lwaki lwaki yamugamba nga addayo asaale alyoka ayigiza ne basahabiya radiwanullahi alaihim eswala lwensonga nti omusajja oyo yali asala eswala nga akolaki nga apakuka kyava mugamba nti thumma ruka hatta tatmainna thumma sjud hatta tatmain bwetyo hadithi bwegenda yamugamba nti oba osalanga eswala bwokutamanga kutama mpaka ngaotebenkedde era bwovaayo ku mavivi thumma rufa oluvanyuma vaayo hatta tatmainna otebenkerewo ngaovudde ku mavivi otebenkere osome ebisomebwawo rabbana laka alhamdu hamdan kathira tayiba mubaraka fihi mil assamawati wa mil al arda wa mil amashita min shaiin badahu obisome obimaleyo tegerekese bwogenda ku sujudu soma ebisomebwawo ekitono ennyo akallu emirundi egisomebwa wansi nga tuli yani oba ku mavivi obanga tukutame wansi ekitono ennyo asome emirundi egisembayo okubeera emitono giina okubeera emirundi esatu subhana rabbi al ala wa bihamdi oba edwanyi yenye esomewo tojazaba subuhin kudus rabu lmalaikati waruh oba oyinza okusoma subhana
Alwad wegamanti. Subhana rabbi al-azima bihamdi. Subhanaka Allahumma bihamdika. Edwanji David demu ndala. Nenga edwanzi we la kod dare sumi wawo. Inshallah ta'ala. Edwe sumi wawo. Mpiti di vobunji. Nenga. Bobo soma fuwa kulaba nti osoma emirundi. Ekitono ennyo gibe emirundi esatu egisome wa wansawo. Inshallah ta'ala. Kakati empaji endala tugambye empaji y'okutebenkera ku kiyungo ku buli kiyungo oba ku buli mpaji okubeera nga otebenkera kalifati hagisome ogitebenkereko empaji endala empaji y'ekumi n'ebbiri tugambye okubeera nga mwana wattu otebenkera ku buli ki ku buli kiyungo inshallah taala. Empaji ey'okumi n'ebbiri atasirimu kubeera nga otoola salaamu zombiriri kubeera nga otoola salaamu zombiriri eno teeka lya bafiddi okutoola salaamu zombiriri naye nga Nabi sallallahu alayhi wa sallam kyamugibwako mu hadithi mwezimu ku nkola teyakola yasalako eswala natula salaamu emu n'amala atula sadde waliwo yasalako nayo sunna weeri naye nga sikifuula lubeerera sikugifuula lubeerera wabula yakikolako kyeyasinga okukola yatolanga salaamu zombiriri n'azimala so eyo nayo mpaji nga yesembayo yesembyeyo mu mpaji zeswala insha allahu taala. Sola kubeera nga nsukkakaawo sijja kusukkakaawo wabaraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.